Nsanyuse obasanga abatulaba, abatuwuliriza, abalikinga page yaffe, abasubscribinga eno programu Buganda gyenvudde, ebyafaayo bya Buganda. Abasinga bagiyita nazzi kuno, ng'Omuganda yajja atya kuva mu nsi muwawa paka we tutuuse kati mu 1470 paka mu 1490 nga Ssekabaka Nakibinge amaze okusika omukono. Kati twakuma okukwatibwa luli okubajjukizaamu, twali ku Lubaale Kibuuka. Yajja atya okubeera Kibuuka? Nagamba ngenda kyogera okukibajjukiza mu pulogulaamu yaffe eddako, ne mbagamba ngenda kubuuza Kibuuka yalwananga atya, Kibuuka yajja atya mu lutalo, era Kibuuka yakutula atya the downfall of Chwezi Empire. Kati bajjukizaamu twakoma mu 1460, Kibuuka olwo amaze okukekeza ennyago. Mu kulwana kwa Kibuuka Omumbaale, abasinga edda baali bamuyita Kyobe Kyomubazzi. Kyobe Kyomubazzi nga tannaba kufuuka Kibuuka Omumbaale, lijja lijja litya? Kyobe Kyomubazzi we yali akyali e Ssese, baamuzaala ng'omwana owa bulijjo bwe bamuzaala, naye omwana oyo yazaalibwa nga wa njawulo. Kati nga bwe mumanyi nti n'ebintu eby'edda, omwana bwe yazaalibwa nga kasowole, yasookesanga bigere n'afuuka mulongo. Abamu nga bazaala nga balongo babiri, abamu ne bazaala omwana ng'omu ng'alina n'omunne mulongo, oba omukyala azadde alina amazzi mangi n'akulukuta ne bagamba nti afuuse ki, omugga Mayanja oba Katone Waswa. Kati nga bwe tulaba ebifo ebitonde, kati nga bwe tulaba Jinja Kalooli kifo kitonde, kati ne Kyobe Kyomubazzi naye y'omu ku baana abaazaalibwa mu ngeri eyo, abaali ab'enjawulo ku balala. Tebali nga ffe bwe tuzaalibwa ensangi zino, naye ye yazaalibwa ng'alina amannya ag'enjawulo. Era mu kuzaalibwa gwe, Kibuuka yazaalibwa mu 1430, mu 1435, 1435 n'akula. Era mu kkula kwe mu myaka 15 yali asajjakudde, nga musajja w'amaanyi nnyo, ng'atandise okulwanira ddala, era nga ku kyalo e Ssese nga bamumanyi nnyo. Era ne baganda be Mukasa, Mukasa Kiwanuka ne Musoke, baali era bamwewunya mu kuzaalibwa kwe. Era ne Mukasa, we tudda ku Lubaale Mukasa, naye yazaalibwa nga wanjawulo, kubanga ye yazaalibwa yatandika okukula, yali yazaalibwa nga mwana muto ng'anyooka buyoozi. Yava mu kuyonka n'atandika kulya nnyama, ng'atandise okumera amannyo, teyalyako mmere yonna. Yajja yazaalibwa mu ngeri wanjawulo. Bagamba omwana omuto atandikidde okulya ennyama kijja kitya nga talina kyalya kyonna? Kati ne Kibuuka naye ye yazaalibwa bw'atyo, nga musajja wanjawulo nnyo. N'agenda ku myaka 15, olutalo lwali lunyinyikidde. Kati Ssekabaka Nakibinge bamubuulira nti waliyo omuvubuka eyo Kyobe Kyomubazzi, mulwanyi wa bbaluwa, yalwana entalo z'Essese zonna, alwanira ku mazzi, alwanira ne mu bbanga. Kati munnaaye bagenda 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 Essese. Kabaka, Ssekabaka Nakibinge agenda Essese, ebiseera ebyo ng'akyali kabaka, ng'agenda Essese asanga munne, kabaka munne yali atwala Essese, taata wa Kibuuka Omumbaale oba Kyobe Ekyomubazzi. Ebiseera ebyo yali akulira Obusese, baali bamuyita Wannema. Wannema yalina abaana bana: yalina Kiwanuka eyafuulibwa Lubaale, yalina Kibuuka oyulira Ekyobe Ekyomubazzi, yalina Musoke ne Mukasa. Kati munnaaye yali ebiseera ebyo bya myaka 15, muvubuka ng'agenda mu adolescent stage, ate nga mulwanyi wa bbaluwa, nga era yali musajja musamize, kubanga ekika kyonna, Abasese bonna abasinga basamize. Yeddiini yaffe y'ennono, nakati tukyasamira. Era n'ogamba kati nti buli kika kirina essabo, tewali kika kitalina kiggwa, tewali kika kitalina lubaale, tewali kika kitalina mayembe, tewali kika kitalina misambwa, tewali kika kitalina balongo. Kati bw'ogatta ebyo byonna okuva ku misimu, abalongo, mizimu, amayembe, emisambwa, oyo yenna lubaale. Kati buli kika kirina ennono eyo. Kasoba ng'osibuka mu Buganda, ng'olina ekika ky'ovaamu, eryo erinnya erikufuula Omuganda. Kati nga nze Bukenya Herbert, Bukenya erinfuula eringatta ku kika ky'Engabi, lyeryo erinnya lya bajjajjange, era eryo eriyinza okukola ki okuntwala mu kika ekyo ekyensi ensuubiza ensi. Nga nvudde mu nsi, nange nyinza okufuuka ki, lubaale, toyinza kumanya, kubanga guva muzimu negugenda nga kola ki gye bakoma okukusinza. Era bwekati nekibuuka bajjajja be gye bakomanga obbasinza ne bafuuka balubaale. Kati okuddako emabega, mbadde nkyabagamba nti Kibuuka bamusanga bagenda Esese, bamusanga awo tutuuse mu 1450. Bagamba gundi Kabaka Nakibinga agamba munne, Kabaka munne ow'Essese, Omutaka Wannema, nga munnaaye Abanyoro bandi bubi, Abachwezi bandi bubi, lwaki tonyambisaako abavubuka abo abalwanyi tugende tukole ki, ntaase obwakabaka bwange? Wamala ng'amugamba, nze sikinaako mutawaana, omwana wange walifiira eyo ojja kumpa ki, ojja kumpa omutemwa oba ojja kumpa omulangira badde bajje eno nabaki n'abambejja, kubanga ebiseera ebyo barter trade yali yamaanyi nnyo, era nga bagenda balina ebisula, balina obusaale nga byebakola exchange nabaana, nti omwana wange wafiira mu lutabaalo lwo ompamu ki, omulangira. Webyo bwe byalinga, yali exchange, yali barter trade yedda. Kati munaye Ekibuka Omumbaale ng'akola ki, nga bamukwasa, nga bamugamba eggulo limu nti munaye tugenda kusamira tukuwe emikisa, tukole ki, okole bajjajjaabo, ogende mu lutabaalo e Buganda e Mawokota. Kati munaye ekiro ekyo nga bakka mulya mulyerenvu, nga bagenda mu ssabo, ng'amala okusamira nga basamira, nga bamugamba, oh, olutabaalo lujja kukola ki, nga bajjajja emisambwa gyesese nga gimugamba, ojja kugenda bulungi olugendo era ojja kuwangula olutalo. Ah, munaye nga basamira, nga empewo z'abajjajjaabe zimuwa emikisa. Kibuka Omumbaale, ah, ng'akola ki, ng'ayolekera enkeera. Yamalayo olugendo lwatwala ennaku nga 5 ng'ajja e Buganda. Bayitira Busujju paka, ah, bava ku mwalo nga bagwa ki, Emawokota. Bava Emawokota badda Busujju, badda Ebusujju nga bagwa Ebusiro, nga badda nga sinkana amagye agaliwo abambowa abaaliwo ebiseera ebyo, nga beeyongeramu obukodyo, nga Kibuuka atandika batraininga, nga wabatraininga nga baguguuka mu kulwana, nga baweesa amafumu, nga baweesa obusaale, nga baweesa n'emmuli, kubanga ebiseera ebyo obusaale bwe bubaggwako, kubanga iron smelting era akyali mutono, nga balina obusaale butono, balina amafumu matono, nga balina kukozesa nammuli, ng'emmuli ye last resort yaabwe kukola ki, mu kulwana. Kati munnaaye nga boolekera, nga basooka bagenda, olutalo lwasooka lwasookera Mawokota, nga Abanyoro beefunze, nga bagenda bagaziya Mawokota, bagaziya Mawokota, nga badda ku Busiro. Busiro ebiseera ebyo baali bakoma Naggalabi, Buddo, n'ekitemu nga weeyita nga olaba Lubigi waayita, nga balwana nga bagattako Lubigi eno paka Nansana, nga beeyongerayo nga paka Busiro gyakoma. Bwe baavaawo, tuli awo mu 1400, tugenda mu nkaaga. Ah, kati balwana bamala Lubigi wakoma, beeyongeddeyo ebiseera ebyo Nansana paka Busiro wakoma. Bwe bamala awo nga bakomawo, wayitawo emyaka 5. Kati nga bagamba, munnaaye lwaki tetulwana Mawokota ne tugyongerayo? Nga balwanira ddala, nga beeyongerayo Mawokota paka balwana kuva Mawokota ne beeyongerayo Gomba, ne beeyongerayo ne batuuka Butambala, ne beeyongerayo paka bwe batuuka kuki, ku ennyanja omugga Katonga. Ebiseera ebyo nga omugga Katonga tegumanyikiddwa, naye nga bagamba waliyo omusambwa gwe bayita Katonga, gwe gutwala ki, oluki, omugga ogwo. Kati nga balina okuddamu okusaba, ne baddamu ne basamira. Ebiseera ebyo okusamira kwali kwamaanyi, kubanga yali ddiini yaffe ey'ennono. Ne basamira Katonda n'abakkiriza, omusambwa Katonga ne gubakkiriza okusala ki, okusala Katonga. Kyova Buganda yali teyinza kufuna ki, more aggressive, nga Kooki oba Chwezi nga esobola ogirumba nga emaze kubuuka ki, omugga Katonga. Omugga ga Katonga obwo baalwana ne batuukira ddala ku mugga Katonga ne bagusala, ne batuuka paka wa, Ebuddu. Ebiseera ebyo yali tenakuyitibwa Buddu, ng'eyitibwa Kasasa. Kasasa mwe mwava paka Buddu. Kubanga bwe nali mbannyonnyola mu 1000 ku mulembe gwa Ssekabaka Tendo, Tendo, engeri Kasasa gye lyafuuka, gye yafuuka Masaka ne Buddu. Kati munnaaye balwana paka eyo, balwana paka wa, Kooki, ne bakomawo ne bagamba nti eyo yonna abantu begasse kuki, ku nsi Buganda. Ne bakomawo ne bagamba, ah, tulwanire ddala paka Bugerere. Ne balwana ne bawamba, ne bawamba ebitundu ebya Kyaddondo ebyali birinaanyewo. Ne balwana Kyaddondo, Bunnamwaya, paka Kyaddondo gyakoma, ne beeyongerayo okuva Kyaddondo ne beeyongerayo paka Kyaggwe, ne balwanira ddala Kyaggwe. Tugenda mu 1470 awo nga Kibuuka Omumbaale akuliridde, kubanga omuntu eyazaalibwa mu 1435 awo aba akuliridde, naye ng'asigaza atiwe. Era balwana ne balwanira, ne balwanira Ekyaggwe, ne balwanira Ebugerere. Era Kibuuka Omumbaale awo butuuka Ebugerere, abantu bonna bayibuuzanga, naye kati omusajja ono Kibuuka Omumbaale. Lwaki kyobe kyomubazzi lwaki afuutula nnyo Abanyoro? Kati munnaaye basindika. Kati abakyala bebawambanga mu ntabaalo ezo bakolanga ki? Babawambanga. Kati ne bajja ne bafuna abakyala, Buganda negenda nga egaziwa, intermarriage nekola ki, neyeyongera mu maaso. Naye mu bakyala abo bebawamba, bawambiramu basipaayi ba Bunyoro. Abakyala baali Banyoro, ne bajja ne bakema. Kati omukyala Omunyoro oyo n'akema Kibuuka Omumbaale, n'amubuuza nti, "Naye olwana otya, mwami?" Biki? N'amubuulira. Yali aganya omubuulira ekyama kye, n'amubuulira, "Munnaye, nze nnwanira mu kire, era obudde enkuba bwe beegenda kulwa, entabaalo zange zonna nnwanira nkuba etonnya, ekisooka. Ekyokubiri, nnwanira mu kire, era ng'obudde bukuttekutte, awo mba nkowoola bajjajjange ne bankulembera ne ntuuka nsobola okulwana." Kibuuka Omumbale yalwanira mu bbanga. Kyamukisa abakkiriza abo nga tebalabyeko. Nga bwe mubeera mu Bayibuli ne mugamba nti no kabaka yakolanga ebyamagero, Yesu yakola ebyamagero, na kino kyali kyamagero. Bajjajja ya Kibuuka Omumbale yalwanisanga misambwa, emisambo gya bajjajjaabe bamusisi bamukulemberanga, bawanga balubaale ddungu bamukulemberanga, kubanga baale ddungu, baale muwanga wanga baali bajjajja abaaliwo mu myaka 500 nga Kibuuka Omumbale tanakubaawo, be bamukulemberanga n'alwana. Era emisambu egyo gyamuyambanga nnyo okulwanira mu bibira ebyo byeyalwanirangamu. Era abantu be bonna abasinga, amagye ge gonna gaafanga, naye ye nga tebamanyi kumanya nti Kibuuka Omumbale abadde alwanirawo, naye nga yalwaniranga mu bbanga. Kijja kitya? Bamukisa abo abakkiriza nga tebalabyeko. Omusajja eyakulemberwanga amayembe, emisambwa, ekyo kye yalinanga okukola, kubanga yalwaniranga mu bbanga. Abantu bagamba, "Yii, sayansi ki? Yalwaniranga mu bbanga." Si ye yali Kibuuka Omumbale, yalwananga misambo gyanjimulwanirangako ye nga ng'agisamirira ne gimukulembera mu lutabaalo. Kati kyevula ngamba abantu bakizibu okukkiriza nti yalwaniranga mu bbanga, naye yalwaniranga mu kire, era yalwaniranga mu bbanga kubanga bajjajja be bamukulemberanga. Ge tuyita emyoyo mitukuvu gyamukulemberanga. Kati nga bwe tulaba nti nno eddoboozi lyava mu bbanga ne ligamba, "Sawulo, lwaki otta abantu bange?" mu Bayibuli, n'akyuka n'ava mu Sawulo n'afuuka Po omutume. Kati nakino bwe kiri nti nno bamukisa abakkiriza nga tebalabye ku Kibuuka Omumbale yalwaniranga mu bbanga, yalwaniranga era ebire, engeri gye baali balwanira mu bibira, era abasinga bagamba yalwanirangako, yalinyanga ku miti. Si bwe kyali, yalwaniranga mu bbanga. Ebire byabikkanga ki ekibira ekyo ne kikwata, n'atandika okulwana, n'atandika okufumita obusaale nga buva mu bbanga, bukola ki, bufumita abantu.